Ebaruwa sentebe wakatale kano yafuna ku lunaku lw'okubiri ng'eragira abasuubuzi okwamuka ettaka akatale kano ke katudde mu bwangu ddala abasuubuzi kwe baamanyira nti akatale mwe bakolera Katunde. Bano banguye okwekubira enduulu eri Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago naye akkiriza okubasisinkana oboolyawo abawe ku magezi ku kiki ekiddirira. Lukwago ensobi akitadde ku tteeka eryassibwa mu nkola ne lijja obutale mu mikono gya KCCA ne buteekebwa mu mikono gy'obwannannyini. KCCA ye gavumenti yemmwe kaseebanga yeekalina ediiringa nabukulembeze bw'akatale nabukulembeze bw'ekitundu okulaba nti kaddukanyizibwa. Kyekiteekeddwa okubeerawo naye kati wabazza kinnoomu nti ate abawa endagaano era awo nawe gyali nsobi mu kubazzaayoawo ssebo ssentebe waali badde okugamba nti aa ono gwe mutukwasa ono mukyala Florence Bunnya tulina ntegeeragana naye ki. Ayongerako ng'enkola zino bwe zeeyongedde ennyo olw'omululu gwa ssente mu bantu kati asabye abasuubuzi okukolaganira awamu okusobola okulaba nga bakomyawo akatale kaabwe. Kye mbagambe nammwe bwe muba muliredde okutambula tugende kati mu parliament ngabe rusanja bagenze nti tugende mu court nti tugende wano nti tugende empapula zino tuzikube tuzigire bwetu tene bwetu na yenga tusosewa mu lukiiko lwa mayor nga tumaze okulaba nti ekubo liganye nebwe erina abali tujjidde ebibala meeting eyo ekyo nakyo tukyeyanza. Abasuubuzi bategeezezza nga bwe batalaalikibwangako kuva ku ttaka okutudde akatale kaabwe. Bano balumiriza omukyala Florence Ssebunya abadde nnannyini katale kano n'abaana be okwekubaana ne bakatunda nga tebabategeezezza. Kye ŋŋamba nti si kituufu toyinza kubeera ng'akatale kabadde ku ttaka okuva mu 1958 abantu n'obeera ng'ogenda bagobanga agamba amayenje nti gotundira mu ttaka nga tobategeezezzaako ng'ate ffe tulina obusobozi obusobola okwegula. Erina wano batunyanyi tulinawo ettaka eririko ekibaati nga tekuliko muntu wakisiri yagenze n'agula n'asalawo agula n'agula abasuubuzi baffe abali mu katale wanene omuntu ayenonyeza 10-10 lwaki asalawo nga kyekitundu kyabaagula twalabye nga jjogo kyobula nti ffetugumya abasuubuzi tugenda balwaniira paka kwasembayo okulabika nga bakola emirimu gyabwe. Akatale ke Nalukolongo kabadde mu kifo kino okusoba mu myaka 5 nga kati kalimu abasuubuzi abasukka mu 4 okwogera ne gwe balumiriza ku nsonga y'okutunda akatale kano egudde butaka. Gerard Ruyima, NTV, akawungeezi.